Wabadde wakakyankalano mu ddwaliro lya Case Clinic enkyaleero wakati w'abagenyi abazze okukyalira Lord Mayor Omubadde Kanukiza Besigye ne poliisi nga kino kidiridde abamu ku basirikale okutuuka mu room Lord Mayor mwali mu kujjanjabirwa abajjanjabi kye bagambye nti kino kikolwa kya kubayisaamu maaso. Lord Mayor akyali ku kitanda mu kwogera kwe ategeezezza nti agenda atereera nti era wakugula ku poliisi emisango egy'enjawulo. Ebintu byonna balina obisasulira balina nabo okukanga kulwa mwamika Wesi mwamika Ibula okuvunaanibwa ku nsonga eno basi bayinza okukola bikolobyekoiti. Wabula ye akulira ebikwekweto mu Kampala Sam Omara agamye nti tebatidde era olukwago wabayagala okuwaba agenda waabe naye tebagenda kukkiriza kakyankalano konna mu kibuga wakati. Bapolitician abagaga bazaira mu bwongo babaavu mu Kampala ne batandika kukolawo dukaduka wano nabali fwenga police tujja kulaba nti Kampala once upon a time erira yot free. Olunako olweggulo poliisi yakubye omukka ogubalagala n'amasasi mu bbanga ng'etangira Lord Mayor okugenda mu katale ke wa Kisekka okukola obuvuyo. We twogerera bino ng'eddwaliro lya Case Clinic lyonna lyetooloddwa abasirikale nga bano bagezaako kutangira muntu yenna asobola okuleetawo effujjo. Bwega Ibrahim yakusakidde eggulu lino ku Rabukede TV.